Muy buenas noches, amados amigos y hermanos presentes. Musibye mutya abooluganda emikwano abali wano omukisa gwa maanyi eri nze okubeera wano nammwe okugabana nammwe ku kigambo kya Katonda n'entegeka ye by'ekiseera kino eky'enkomerero era kati katusome Bakolinso ekisooka essula y'ekkumi olunyiriri olusooka n'okweyongerayo nos dice capítulo 1 verso capítulo 10 verso 1 soy como el niño soca de primera de corintios bacolinso soca porque no quiero hermanos me paulo a tu gambanti kubanga sagara mwe aboluga obutategeera abooluganda bajjajja baffe bonna bwe baali wansi w'ekire era bonna bwe baayita mu nnyanja era bonna bwe babatizibwanga eri Musa mu kire ne mu nnyanja era bonna ne balyanga emmere emu ey'omwoyo era bonna ne banywanga ekyokunywa ekimu eky'omwoyo kubanga banywanga ku lwazi olw'omwoyo olwabagobereranga n'olwazi olwo olwali Kristo naye bangi ku bo Katonda teyabasiima kubanga bazikirizibwa mu ddungu naye ebyo byali byakulabirako gye tuli tulemenga okwegomba ebibi era nga bo bwe beegomba so temubanga basinza ba bifaananyi ng'abamu ku bo nga bwe kyawandiikibwa nti abantu ne batuula okulya n'okunywa ne bagolokoka okuzannya era tetwendanga ng'abamu ku bo bwe baayenda ne baggwa ku lunaku olumu obukumi bubiri mu enkumi esatu era tetukemanga mukama waffe ng'abamu ku bo bwe baamukema emisota egyo ne gibatta era temwemulugunyanga ng'abamu ku bo bwe beemulugunya ne bazikirizibwa omuzikiriza naye ebyo byababaako abo okubeeranga ekyokulabirako era byawandiikibwa olw'okutulabulanga ffe abatuukiddwako enkomerero z'emirembe kale alowooza ng'ayimiridde yeekuume nga aleme okugwa siwali kukema okubakwata okutali kw'abantu naye Katonda mwesigwa atabaganyenga kukemebwa okusinga bwe muyinza naye awamu n'okukemebwa era anaasangawo n'obuddukiro mulyoke muyinzenga okugumikiriza kale baganda bange muddukenga okusinza ebifaananyi mbagamba ng'alina amagezi mulowooze kyenjogera era kino kiri mu kitabo ky'okuva essula y'ekkumi na musanvu olunyiri olw'okusatu kigamba nti abantu ne baba n'ennyota eyo ey'amazzi abantu ne bamwemulugunyiza Musa ne boogera nti lwaki watujja e Misiri okututta ffe n'abaana baffe n'ebisibo byaffe n'ennyonta Musa n'amukabirira Mukama ng'ayogera nti n'abakola ntya abantu bano babulako katono bankube amayinja Mukama n'amugamba Musa nti yita mu maaso g'abantu otwale wamu naawe ku bakadde ba Isirayiri n'omugogo bwe wakubya omugga ogukwate omukono ogwo ogende laba nze nayimirira mu maaso go eyo ku lwazi ku Kolebu naawe onookuba olwazi amazzi ganaavaamu abantu banywe n'akola bw'atyo Musa mu maaso g'abakadde ba Isirayiri n'atuma ekifo erinnya lyakyo Masa ne Meriba olw'okuyomba kw'abaana ba Isirayiri n'okubanga baakema Mukama nga boogera nti Mukama ali mu ffe nantiki Katonda awe emmeeme zaffe omukisa n'ekigambo kye era tukkirize tusobole okukitegeera musobole okutuula bwe mubanga temufaayo
Apostle San Pablo nos enseña Obutume Paulo atuigiriza nti orazi oragobereranga abantu yali Kristo era kati mulaba ebyo byonna ebyaliwo mu biseera ebyo kyakulabirako era birabisa ebintu ebyali bigenda okubeerawo kati omusumba William Branham atugamba mu bubaka bwe mu kitabo ky'ebinokoddwayo ku papula 158 paragulafu 1321 ekinokoddwayo ekiva mu bubaka obuyitibwa okunoonya omugole kupapula lwasatu kigamba nti olina okubeera n'ekintu ekirabisa ng'akabonero ng'omuntu bw'ateeka omunnyo n'ateekamu amazzi n'agamba nti bw'atyo bayogera Mukama amazzi gano gatukule gabeere mawomerevu ani yakola kino yali Erisa amazzi bwe gaali nga gakaawa abantu nga tebasobola kuganywa mu kifo ekimu awo nabbi Erisa n'akwata omunnyo n'agukasuka mu mazzi mu mugga guno we gwali guva awo ne gatukula era nga Musa naye abantu bwe yali alina abantu ne batuuka mu kifo amazzi nga gakaawa Katonda n'agamba nabbi Musa nti akwate omuti agukasuke mu mazzi amazzi gatukule era bwe kityo bwe kyali amazzi agakaawa agamaala Abaebbulaniya bwe bagasisinkana tulaba nti gatukuzibwa omuti ogwo ogulabisa Kristo mulaba engeri Katonda gy'alabisa mu Kristo mu kuva mu ndagaano enkadde n'empya yonna obubonero buno obulabisa Kristo era obubonero obwalabisa Kristo mu kujjako okwasooka n'okujjako okwokubiri byonna bituukirizibwa bituukirizibwa mu kujja kwe mulaba nti bulijjo wona waliwo okubeerawo ekintu ekirabisa Katonda ky'agenda okukola Yesu omulala n'atwala amazzi n'akola vinyo tegeeza nti yajja vinyo mu mazzi kati bw'abanga yafuula vinyo amazzi n'agafuula vinyo tasobola kufuula emibiri gyaffe gino egifa n'agifuula egitafa un cuerpo vivo un hombre vivo afuru okufuru omuntu omufuru na mfuru omuntu omulamu olina okubeera n'ekintu ekirabisa ekiringa akabonero era ekyo kyekyaliwo yagenda mu ggulu ekyatandika nga kitono nnyo ku lusozi ng'enjuba evaayo mulaba nti olusozi luno mu kiseera ky'oluganda Branham mulaba nti ebintu bino we byabeerawo kati lulabisa olusozi lwa Katonda lwe lusozi enjuba weviirayo ye kanisa Mukama Yesu Kristo kati mulaba nti bulijjo bwonna wabeerawo ekintu ekirabisa ekiringa akabonero y'ensonga lwaki tulaba mu Bayibuli yonna obubonero buno bwonna ebintu bino byonna ebyaliwo mu biseera by'emabega era oluvannyuma ne bibeera obubonero obw'okujja kwa Kristo okwasooka n'okwokubiri era olwazi nabbi Musa lwe yakuba eyo ku lusozi Korebu olusozi luno olwazi luno olwa Korebu olulabisa Kristo mu kujja kwe okwasooka era Musa yakuba olwazi luno n'omuggo gwa Katonda oluleeta amazzi nga Katonda bwe yagamba nabbi Musa ku lw'abantu bonna
Kino nga kirabisa okujja kwa Kristo okwasooka ng'akubibwa ku musalaba e Kalvaliyo okuwa amazzi abantu Kristo omulundi ogumu Yokaane essuula y'omusanvu olunyirire olwabiri olwasatu mu musanvu agamba nti naye ku lunaku olw'enkomerero lwe lukulu lw'embaga Yesu n'ayimirira n'ayogerera waggulu n'agamba nti omuntu bw'alumwa enyoota ajje gye ndi anywe akkiriza nze ng'ekyawandiikibwa bwe kigamba nti emigga gy'amazzi creyesen en él, pues aún no había venido el Espíritu Santo. Amalamu girifuluma mu lubuto lwe ekyo yakyogera ku mwoyo gwe bali bagenda okwebwa abamukkiriza kubanga omwoyo yali tanaba kugabibwa kubanga Yesu yali tanaba kugulumizibwa kati mulaba nti olwazi luno Kristo asuubiza abantu amazzi abo bonna balina ennyonta kati ng'Abaebbulaniya bwe balina ennyonta Katonda n'abawa amazzi ng'akolesa nnabbi Musa eyakuba olwazi kati Kristo olwazi olwakubibwa ku musalaba e Kalvaliyo ng'obunnabbi bwe buli obwogera kujja kwe okwasooka n'okufa kwe ku musalaba e Kalvaliyo ku lw'okuwa abantu amazzi g'Omwoyo Omutukuvu era n'okwebwa amazzi ag'obulamu obutagwawo mukyalo Omusamaliya tulaba nti Kristo yayogera naye ku bigambo by'amazzi bwe yamusaba amazzi ono Omusamaliya namugamba nti gwe Omuyudaaya onsaba otya amazzi ng'okimanyi nti ffe Abasamaliya n'Abayudaaya tetukolaganira wamu Yesu namugamba nti singa omanyi akusaba amazzi naawe wandimusabye amazzi n'akuwa amazzi ag'obutagwawo kati wano tusobola okulaba nti Omwoyo Omutukuvu amazzi ag'obutagwawo era Kristo okujjako okwasooka ng'afiira ku musalaba e Kalvaliyo yali agenda okukola omulimu gw'obununuzi ng'atuggyako ebibi byaffe byonna era okuva ku lunaku olwa Pentekooti n'okweyongerayo mulaba azze ng'awaayo amazzi ag'obulamu obutagwawo Omwoyo Omutukuvu Yesu nga lwaki yayogera nti alituma omubeezi omulala Omwoyo Omutukuvu Yokaana essuula 14 olunyiriri olw'abiri mu mukaaga agamba nti naye omubeezi Omwoyo Omutukuvu Kitange gw'alituma mu linnya lyange oyo alibayigiriza byonna alibajjukiza byonna bye nabagamba era mu ssuula 15 olunyiriri olw'abiri mu mukaaga agamba nti naye omubeezi bw'alijja gwe ndibatumira ava eri Kitange Omwoyo gw'amazima ava eri Kitange oyo alitegeeza ebyange era mu ssuula 16 olunyiriri olw'ekumi n'ebbiri mu Yokaana kigamba nti nkyalina bingi okubabuulira naye temuyinza kubigumikiriza kaakano naye bw'alijja oyo Omwoyo w'amazima anaabaluŋŋamyanga mu mazima gonna kubanga tayogeranga ku bubweka naye byonna by'anaawuliranga by'anaayogeranga y'anaababuliranga ebigenda okujja oyo anaagulumizanga nze kubanga anaatoolanga ku byange n'ababuulira mmwe byonna byonna Kitange byali nabyo bye byange kati Kristo ng'ayogera kubakkiriza mu ye agamba nti ye ne Kitaawe bali nze ne Kitange tulijja tubeere nammwe ng'ayogera ku Kitaawe ne ye kennyini
Kati mulaba ngeri ekisubizo kino ekikujja ko omwoyo omutukuvu ku lunaku lwa Pentekoti n'okweyongerayo kize nga kituukirizibwa era olwazi olwakubibwa ku musalaba Kalvali y'oluze nga luwaayo amazzi ag'obulamu obutagwawo eri abakkiriza mu ye yakubibwa ku musalaba e Kalvaliyo era mulaba nti kali kabonero mulwazi olwakolebo nga lukubibwa nabbi Musa okuwa abantu amazzi kubanga abantu singa tebanywa amazzi baali bagenda okufa ku lw'ennyota baali bagenda okufa abantu n'abaana abato kati mulaba nti bw'oba tolina mazzi ag'obulamu obutagwawo omwoyo omutukuvu omuntu wakufa naye ate bw'obeera n'amazzi ag'obulamu obutagwawo omwoyo omutukuvu omuntu abeera n'obulamu obutagwawo mu bujjuvu obulamu obutagwawo ensonga lwaki Kristo atugamba Yokaana 5:24 agamba nti ddaladdala mbagamba nti awulire ekigambo kyange n'akkiriza oyo eyantuma alina obulamu obutagwawo so talijja mu musango naye ng'avudde mu kufa okutuuka mu bulamu neera Yokaana 10:23 okuva ku 26 agamba nti Yesu n'amugamba nti nagamba Maliza mwannyoko ajja kuzuukira Maliza n'amugamba nti manyi nti alizuukira ku kuzuukira okw'olunaku olw'enkomerero Yesu n'amugamba nti nze kuzuukira n'obulamu akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu na buli muntu omulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe okkiriza ekyo namugamba nti weewaawo mukama wange nze nzikirizanga gwe Kristo omwana wa Katonda ajja mu nsi kati mulaba engeri ekisuubizo gye kiri nti oyo nakkiriza Kristo talifa butagwawo kitegeeza nti omubiri gwe bwe gufa kuno kufa kwa kaseera obuseera kubanga ajja kuzuukira mu mubiri ogw'obutagwawo ogwereddwa ekitiibwa gwerabikira ddala ng'ogwa mukama waffe Yesu Kristo omulokozi waffe kubanga omuntu abanga aba yamala okunywa ku mazzi ag'obulamu obutagwawo nga yaweebwa omwoyo wa Kristo ng'omulokozi we n'anaazibwako ebibye mu musaayi ogwa Kristo era bw'atyo n'aweebwa omwoyo w'omutukuvu kati ayina obulamu obutagwawo era ayina omubiri ogw'obutagwawo ogw'obwamalayika oguva mu mutendera ogw'omukaaga asigazayo ekintu kimu kyokka okugumikiriza okutuusa nga amaze okuweebwa omubiri ogw'obutagwawo okusobola okuweebwa obulamu obutagwawo nga bulabikira mu ye guno gwe mutendera ogw'okukyusibwa ogw'okununulibwa okw'emibiri gyaffe ku lunaku olw'enkomerero mu kujja kwa Kristo okw'okubiri ku lw'ekiseera eky'okujja kwa Kristo okw'okubiri kitegeeza nti mu kiseera eky'olwazi olulala ejjinja eddala olwali mu ddungu naye mu kifo eky'omu Kadeshi Baneya eyo mu kifo ekyo que se comprende en la escritura situlaba mu byawandiikibwa o el lugar kye kifo que en la escritura mu byawandiikibwa kyogerwako nga Refidimu katulabe mu kitabo eky'okubala essula ya 2 awo we wali twagala kugera bingi nnyo ku lwazi luno olw'okubiri naye Kristo tulaba nti eyo Miriamu we yafiira kati mu kifo kino kye kifo we tulaba olwazi olw'okubiri olwazi luno olulabisa okujja kwa Kristo okw'okubiri kati mulaba nti okujja kwa Kristo okwasooka
Razi orakolebu lulabisa Kristo era lwakubibwa kubanga Kristo yali agenda kubibwa kumugujja ko kwasoka okuwa amazzi eri abantu orazi orwokubiri lulabisa nate Kristo Kristo mukujja ko kokubiri naye ate mukujja kwa Kristo kokubiri taina kukubibwa taina ku kukomererwa nga bwe kyali mukujjako kwasooka alyokawe abantu amazzi naye Musa ye engeri gye yali alina omulimu gwa Katonda ng'alina okugenda n'omuggo ayogere n'olwazi ye ng'alina obusungu obw'amaanyi ku lw'abantu okumusumbuwa ye ng'ajjudde obusungu ati mulaba abantu abakola ebintu mu busungu newankubadde bannabbi ba Katonda bafiirwa emikisa egy'amaanyi mu maaso ga Katonda kubanga bakola ensobi ez'amaanyi mu nteeka y'obwa Katonda era ensobi n'obwebeemu mu nteeka y'obwa Katonda ekosa obulamu bw'omuntu newankubadde omuntu ayinza obutafa naye ate afiirwa emikisa egy'amaanyi Musa teyafa teyabula naye yafiirwa emikisa yafiirwa omukisa ogw'okusomoka n'abantu kusomoka Yorudaani okugenda mu nsi ensuubize awaali ebibala Yosuwa ne Kalebu bye baleeta bwe baali bagenze okulaba ensi ensuubize okugiraba okugiketa tulaba nti balina abakesi abalala nga kkumi bonna awamu nga bali kumi na babiri abalangira kumi na babiri buli omu ng'ava mu kika ekya Isirayiri Yosuwa yali mulangira ow'ekika ekyali kirina omukisa ogw'obubereberye mu kika ekya Efulayimu tulaba nti kye kimu ku bika ebiri mu kika ekya Yozefu ekirala ekika ekirimu mu kika kya Yozefu kye kika ekya Manase era omulala yali ne Yosuwa yali Kalebu ng'ava mu kika ekya Yuda mulaba ebika bino ebibiri by'ebiina emikisa egy'amaanyi ebirabisibwa mu Yosuwa ne Kalebu omu ng'ava mu kika ekya Yuda n'omulala ng'ava mu kika ekya Efulayimu era bino by'ebika ebiina emikisa egy'amaanyi okuva mu kika kya Yuda wali wagenda okuvaamu okutuukirizibwa okw'okujja kwa Kristo okwasooka era kati okuva mu kika ekya Efulayimu wajja okutuukirizibwa okw'okujja kwa Kristo okw'okubiri kubanga ekika ekya Manase ekirabisa ekkanisa ya Mukama Yesu Kristo era mu kanisa ya Mukama Yesu Kristo tulaba nti yebadde erinze okujja kwa Kristo okw'okubiri mu myaka gino 2000 egiyiseewo Abaebbulaniya bo bakyalinze okujja kwa Kristo okwasooka kubanga tebategeera okujja kwa Kristo okwasooka emyaka 2000 emabega ati mulaba engeri Yosuwa ne Kalebu bwe balabisa okujja kwa Kristo okwasooka n'okw'okubiri era kati wano waliwo emikisa gino ebiri y'ensonga lwaki omukisa Yakobo gwe yawa abaana be atubuulira ku mukisa gwe yawa Yuda nate n'atubuulira ku mukisa gwe yawa Yozefu yali alina omukisa gw'obubereberye era y'ensonga lwaki yali alina omukisa ogw'emirundi ebiri yali alina omukisa ogw'emirundi ebiri ogw'ebika bibiri nate ng'alina omukisa ogw'emirundi ebiri ogw'obusika n'erinnya mu ekika kya Yozefu kyogerwa ng'ekika ekya Efulayimu n'ekya Manase
Mulaba, ngeli jechogera, echika cha Yosefu, boyogera kuchika cha Yosefu. Oyinza obutakolesa linnya lya Efraimu oba Manase naye bw'oyogera ku linnya lya Yosefu awo oyogera Efraimu ne Manase kino kye kika ekya Yosefu nga kiyina omukiso gw'emirundi ebiri era kati mu kika kya Efraimu awaali omukisa ogubereberye naye tulaba nti nti ne Manase naye yaweebwa omukisa ogw'amaanyi Manase alabisa Abaebbulaniya era munaku olw'enkomerero Abaebbulaniya nabo bajja kuweebwa omukisa omukisa okuva eri Katonda ogujjira mu mukisa guno Yakobo gwe yawa Efraimu ne Manase era omukisa ogwasooka gwagwa ku Efraimu y'ensonga lwaki omukisa gugwa ku kanisa ya Mukama Yesu Kristo okuyitira mu kufiira omusalaba e Kalivaliyo n'oluvannyuma gugende mu Baebbulaniya mulaba buli kimu nga bwe kyalabisibwa kubanga kirabisibwa mu ki tulaba nti buli kimu kisooka ne kirabisibwa n'oluvannyuma ne kituukirizibwa kati nate tulaba nti olwazi olwakolebbwa olwalabisa okujja kwa Kristo okwasooka n'ensonga lwaki yali alina okujja olwazi nga lukubibwa kirabisa Kristo ng'akubibwa ku musalaba e Kalivaliyo era kati olwazi nga luwaayo amazzi Kristo ng'awa Omwoyo Mutukuvu olwabo bonna abamukkiriza ne banaazibwako ebibi byabwe mu musaayi ogwa Kristo ye lwazi oluwa amazzi ag'obulamu obutagwawo Omwoyo we Omutukuvu eri abo bonna abamukkiriza era omuntu tafiirwa tasobola kufa ne bwafiira tasobola kufa mu mwoyo obutagwawo bwonna wabula abeera n'obulamu obutagwawo era n'olwekyo ajja kuweebwa omubiri ogweddwa ekitiibwa ogw'obutagwawo mu lunaku olw'enkomerero abeere ne Kristo obutagwawo bwonna nga bakabaka era bakabona mu mubiri ogwalabukira ddala ng'ogw'omwagalo waffe Mukama Yesu Kristo omubiri omuto omuvubuka ogw'obutagwawo ogutavunda ogutoonoona ogutasobola kukula ogutasobola kufa era ogutasobola kubeera na bizibu nga bye tulina wano mu mibiri gino omubiri ogwalabukira ddala ng'ogw'omwagalo waffe Mukama Yesu Kristo y'ensonga lwaki nti omuntu alina okunywa ku mazzi ag'olwazi olwakolebo ono ye Omwoyo Omutukuvu okuva eri Kristo olwazi olwakubibwa ku musalaba e Kalivaliyo era kati mulaba engeri byonna gye bibadde nga birabisa mu ndagaano enkadde n'oluvannyuma mu ndagaano empya Katonda ng'abituukiriza ng'atuukiriza obubonero buno bwonna era kati mulaba ensonga lwaki Yesu Kristo yagamba nti omuntu yenna bw'aba alina ennyonta ajje gy'ali anywe ng'ayogera ku Mwoyo Omutukuvu abakkiriza gwe baali bagenda okuweebwa abakkiriza mu Kristo ye lwazi oluwa amazzi ag'obulamu obutagwawo eri abantu bonna kati mu kiseera kino eky'enkomerero tulina ekisuubizo eky'okubikulirwa essuula ya 22 olunyiriro lw'omukaaga olunyiriro lwa 21 olunyiriro lw'omukaaga agamba nti nangamba nti bituukiridde nze ndi alufa ne omega okusooka n'enkomerero ndi muwabuwa alina ennyonta okunywa mu luzzi olw'amazzi ag'obulamu buwa awangula alisikira ebyo nange n'abeeranga katonda we naye anaabanga omwana wange era mu kubikulirwa 22
Olinyerere olwekuna mukaga okutuka kulwekuna musanvu agamba nti nze Yesu ntumye malaika wange okubategeeza mmwe ebyo olw'ekkanisa nze ndi kikolo era omuzzukulu wa Dawudi emunyeenye eyaka ey'enkya l'omwoyo n'omugole boogera nti jangu naye awulira ayogere nti jangu naye alina ennyonta ajje ayagala atwale amazzi ag'obulamu buwa era bwe tutyo nga bwe twaweebwa amazzi ag'obulamu agobuwa okuva ku lwazi Kristo mu kujjako okwasooka okusobola okuweebwa omubiri ogw'obutagwawo okuva mu mutendera ogw'omukaaga era bwe tutyo bwe tuweereddwa omwoyo omutukuvu nga tumaze okumwaniriza ng'omulokozi waffe ne tunaazibwako ebibi by'omusaayi gwa Kristo ne tuweebwa omwoyo omutukuvu era bwe tutyo ne tuweebwa omubiri ogw'obwamalayika okuva mu mutendera ogw'omukaaga n'obulamu obutagwawo kati ku lunaku olw'enkomerero tujja kubanga tunywa nate ku lwazi olwakubibwa musanga yalukuba mu Kadesi Barinea okusobola okuweebwa omubiri ogw'obutagwawo ogwereddwa ekitiibwa nga bwe yagusuubiza naye mujjukire nti Musa yakola ensobi ey'amaanyi eyamuleetera obutayingira mu nsi ensuubize era neeleetawo obusungu bwa Katonda okutuuka eri Musa kubanga yakuba olwazi ate olwazi lwali Kristo nga lulabisa kujja kwa Kristo kwokubiri era olwazi luno olwali lisirwa kukubibwa kubanga okujja kwa Kristo okwokubiri si kwa kukubibwa Kristo okukomererwa ku musaalaba nga bwe kyali mu kujjako kwasooka kubanga ye yamala dda okukola omulimu ogw'obununuzi ku musaalaba e Kalvaliyo tekyetaagisa okukomererwa okw'okubiri ati Musa ye ng'akuba olwazi luno newankubadde Katonda yali amugambye nti ayogere nalwo kubanga singa ayogera nalwo lwali luwaddeyo amazzi eri abantu naye kati mulaba Musa bwe yakuba olwazi luno kino kirabisa kabonero ak'okukomererwa okw'okubiri okwa Kristo olwazi era engeri gye kutasobola okubeera okwa ddala tulaba nti kuno kujja kubeera okukomererwa okw'omwoyo tulaba nti omuntu yenna alwanyisa n'okuwakanya kujja kwa Kristo kw'okubiri n'okulwanyisa n'okwiganya ajja kubanga akola okukomerera okw'okubiri nga kye kimu n'okukomererwa okwa Kristo okwaliwo emyaka 20 emabega era abantu bajja kufuna ebizibu eby'amaanyi abo bonna abawakanya okujja kwa Kristo okw'okubiri era kati okujja kwa Kristo kw'okubiri kujja kutuwa amazzi tuleme okufa naye abafiira mu Kristo bajja kuzuukira mibiri egy'obutagwawo naffe abakyaliwo tujja kukyusibwa kubanga ajja kutuwa okukkiriza kw'okukyusibwa n'okukwakulibwa mu kiseera kino eky'enkomerero kati mulaba omukisa ogw'amaanyi oguliwo ogwa Kristo olwazi nga lulabisibwa mu lwazi olwa Kolebu olwazi luno olwa Kolebu eyo mu Sinaayi mu maaso ga Sinaayi Katonda we yagamba Abaebulaniya amateeka nga bamaze okunywa ku mazzi ag'olwazi ne bagenda ku lusozi Sinaayi mu nnaku ezo okuweebwa amateeka g'oba Katonda era eyo kitubuulira ku bibala ebibereberye eby'omwoyo eby'okubatizibwa okw'omwoyo omutukuvu n'oluvannyuma olwazi luno olw'okubiri mu Kadesi Barinea atubuulira ku kukyusibwa atubuulira
Ukuzukira okwabafira mu Kristo n'okukyusibwa okwaffe abakyaliwo nga tunywa ku lwazi luno tujja kuweebwa okukkiriza kw'okukyusibwa n'okukwakulibwa mu lunaku olw'enkomerero ffe abakyaliwo n'abafiira mu Kristo ku lw'okuzuukira mu mibiri egy'obutaggwaawo kati mulaba engeri Kristo gye yalabisibwa mu lwazi olwa Kolebu n'olwazi olwa Kadesi Barneya eyo mu Refidimu oba Rafadimu kati tusobola okulaba engeri Katonda bw'abanga tanakola kintu mu ntegeka ye asooka okukirabisa mu bubonero mu bintu ebyo oluusi bye tulaba nti bibeera ebintu ebyafaayo mu bulamu bwa Ibulaniya oba mu Bukristaayo naye oluvannyuma bifuuka ebirabiso eby'ebintu Katonda byagenda okukola mu ntegeka ye tulabye enjazi zino ebbiri olwazi olw'okubiri lwe tulaba nti tulwogeddeko katono naye ly'essomo ery'abaweereza naye twogeddeko katono engeri gye mutagenda okubeerayo era eyo tujja kutegeera olwazi olw'oku lusozi Kolebu n'olwazi olw'okubiri olwa Kadesi Baneya tulaba nti zino makati gaazo kuliko ziruwalako wano mu maapu tuyina wano tuyina olusozi olwa Sinaayi wano tuyina eddungu ery'ekibi eddungu erya Sini era tulaba nti wano we waali olwazi olwasooka mu Refidimu ate wano waliwo no Kadesi Baneya mu Refidimu awaali olusozi lwa Kolebu n'olwazi lwa Kolebu kati wano tulina Refidimu ne Kadesi Baneya wano we waali olwazi olwasooka n'oluvannyuma wano mu maaso g'olusozi Sinaayi n'oluvannyuma tulaba olwazi olw'okubiri wano mu Kadesi Baneya we tulaba nti wano walabisa okujja kwa Kristo okw'okubiri kati tusobola okulaba ensonga lwaki mukujja kwa Kristo kwasooka kwayiganyizibwa n'oluvannyuma n'akomererwa ku musalaba e Kalvaliyo kati tusobola okulaba ensonga lwaki okujja kwa Kristo kw'okubiri nate kujja kuyiganyizibwa era bajja kwogera ebintu ebibi mukujja kwa Kristo okw'okubiri kubanga Musa yakuba olwazi mu biseera ebyo kati tulabe mu kitabo ky'okubala essula ya biri tusobole okutegeera bulungi essula ya biri olunyiriro omusanvu n'okweyongerayo kigamba nti Mukama n'agamba Musa nti ddira omugogo okuŋŋaanye ekibiina gwe ne Aloni muganda wo mugambire olwazi mu maaso gaabwe agamba ki agamba nti bagambire olwazi muleete amazzi gaalwo n'obajjira amazzi mu lwazi bw'otyo bw'onoonywesa ekibiina n'ebisibo byabwe Musa n'addira omuggo ng'agujja mu maaso ga Mukama nga bwe yamulagira Musa ne Aloni ne bakuŋŋaanyiza ekibiina mu maaso g'olwazi n'abagamba nti muwulire nno mmwe abajeemu
kitegeza nti yali alina obusungu tetusobola okwogera kigambo kya Katonda eri abantu ba Katonda nga tulina obusungu lwaki kubanga omuntu aba agenda okukola ensobi muwulire nno mmwe abajeemu tunaabajjira amazzi mu lwazi muno Musa nayimusa omukono gwe n'akuba olwazi n'omuggo gwe emirundi ebiri amazzi mangi ne gavaamu ekibiina ne banywa n'ebisibo byabwe kati ku lw'abantu kino kiyinza okuba nga kyali kirungi naye ate sikyamaanyi abantu engeri gye balaba ebintu ekisinga obukulu kiri Katonda alaba atya waliwo ebintu byonna birina okukolebwa engeri Katonda gy'abyagalamu nti bikolebwe omuntu yenna ayinza okugamba nti naye Musa yafuna obuwanguzi kubanga yafuna amazzi okuva mu lwazi naye ekyo si kyo kikulu omuntu bw'akola ebintu engeri Katonda gy'atamugamba okubikola afuna ebizibu mu maaso ga Katonda newankubadde yakikola naye ate yamenya engeri ya Katonda yamenya engeri entuufu eya Katonda mu ntegeka ye era wano Musa yamenya entegeka y'okujja kwa Kristo kw'okubiri alabisibwa wano mu lwazi luno katulaba nti kyaleetawo ebizibu ebingi eri Musa newankubadde ku lw'abantu bo baweebwa omukisa ogw'amaanyi ne basoma ne banywa ne bafuna amazzi naye mulaba Mukama n'agamba Musa ne Aloni nti kubanga temunzikiririza okuntukuza mu maaso g'abaana ba Isirayiri kye muliva mulema okuyingiza ekibiina kino mu nsi gye mbawadde katulaba nti abagenda okuba olwazi bebo abagenda ajja kubanga tebamukkiriza okujja kwa Kristo kw'okubiri nga tebakukkiriza para santificarme delante de los hijos de Israel Mukama n'agamba Musa ne Aloni nti kubanga temunzikiririza okuntukuza mu maaso g'abaana ba Isirayiri kye muliva mulema okuyingiza ekibiina kino mu nsi gye mbawadde era abantu bano abajeemera Katonda mu kujja kw'okubiri nga tebakkiriza kujjako kw'okubiri beebo abagenda okukuba olwazi nga boogera ebintu ebibi era nga bayigganya okujja kwa Kristo kw'okubiri nga bayigganya olwazi n'abakkiriza mu lwazi luno abantu bano tebasobola kuyingira mu nsi ensuubize abo bonna abagenda okuwakanya okujja kwa Kristo kw'okubiri newankubadde abantu ababagoberera No meteréis esta congregación en la tierra. Muliingiza ekibiina kino mu nsi gye mbawadde. Gano ge mazzi, ago ge mazzi age Mariba. Kubanga abaana ba Isirayiri bawakana ne Mukama n'atukuzibwa mu bo. Kati bwe mulaba obulungi. Deuteronomio. Mu kitabo ky'amateeka olw'okubiri. Tujja kulaba. A Moisés. Musa. Hablando acerca Ngayogera de lo que le sucedió ebyaliwo por herir la roca Rokukuba olwazi allí vamos a ver lo que Katulabe Musa chayogera que le sucedió ekyaliwo mu ky'amateeka olw'okubiri essuula eyasitumunya olunyiri olusooka n'okweyongerayo kigamba nti awo Musa n'ava mu nsenyi za Mowaabu n'alinnya ku lusozi Nebo ku ntiko ya Pisugwa olwolekera Yeriko Mukama n'amulaga ensi yonna eye Giriyadi okutuusa ku Ddaani ne Nafutaali yonna n'ensi eya Efulayimu ne Manase n'ensi yonna eya Yuda okutuusa mu nyanja ey'emabega n'obukiika obwa ddyo n'olusenyi olw'ekiwonvu eky'e Yeriko ekibuga
Echenchindu okutosa kuzowali kama na mugamba nti eyense generaira Ibrahim Moisa Kana Yakobo nganjogera nti ndijewa ezadelio nkujirengezeza na masogo na yetu lisomoka kugenda yo awomusa omuduwa mukama na afireyo munsi ya Moabo ngechigambo cha mukama bwechali namuzika mu kiwonvu munsi ya Moabo aolekera e Besupyoli naye tewali muntu amanyi amalaalo ge ne leero era musa yali akamaze emyaka 12 bwe yafa eriiso lye nga lyali telizibye so n'amanyi ge ag'obuzaaliranwa n'agaali tegakendeddeko tulaba nti musa yali nga akyalina amaanyi ku myaka 12 yali nga akyalina amaanyi era katulabe mu kyamateeka olwokubiri essuula eyokusatu olunyiriri olwabiri mu esatu katulabe wano olunyiriri essuula eyokusatu katutandikire ku lunyiriri olwabiri kigamba nti okutuusa mukama lwaliwo abaganda bammwe okuwumula wanayogera abo abaweebwa ettaka nga tebanasomoka yoludaani kati nga yagala bali bagalamusa nti abawe ettaka lino nenagamba nti balina okweyongerayo balwanire wamu ne baganda baabwe okutuusa nga bamaze okuweebwa ettaka lino ne mbalagira mu biro ebyo nga njogera nti mukama katonda wammwe abawadde ensi ensi eno okugirya munaasomokanga mukutte ebyokulwanyisa mu maaso g'abaganda bammwe abaana ba Isirayiri abasajja bonna abazira naye bakazi bammwe n'abaana bammwe abato n'ebisibo byabwe manyi nga mulina ebisibo bingi binaabeeranga mu bibuga byammwe bye nabawa okutuusa mukama lwaliwo abaganda bammwe okuwumula nga nammwe era nabo nga balidde ensi mukama katonda wammwe gy'abawa emitala wa Yoludaani ne mulyoka mudda buli muntu mu butaka bwe bwe nabawa kino kyali ekyo Katonda kye yayogera wano ku zino bino ebika bibiri kati yongerayo ng'agamba nti ne ndagira Yoswa mu biro ebyo nga njogera nti amaaso go galabye byonna mukama Katonda wammwe by'akoze bakabaka bano bombi bw'atyo mukama bw'alikola obwakabaka bwonna gye musomoka okugenda temubatyanga kubanga mukama katonda wammwe oyo yabalwanirira ne neegayira mukama mu biro ebyo nga njogera nti ayi mukama katonda otaanudde okulaga omuddu wo obukulu bwo n'omukono gwo ogw'amaanyi kubanga katonda ki ali mu ggulu oba mu nsi ayinza okukola ng'emirimu gyo bwe giri era ng'ebikolwa byo eby'amaanyi bwe biri nsomooke nkwegayirira ndabe ensi ennungi eri emitala ya Yoludaani olusozi luli olulungi ne Lebanoni naye mukama n'ansunguwalira nze obwammwe n'atampulira mukama n'angamba nti kikumale toyogera nate nange ku kigambo ekyo linnya ku ntiko ya Pisugwa oyimusa amaaso go otunule obugwanjuba n'obukiika obwa kkono n'obwa ddyo n'ebuvanjuba olabe n'amaaso go kubanga tolisomoka Yoludaani guno naye kuutira Yoswa omugumye omuwe amaanyi kubanga yalisomoka ng'akulembera abantu bano era yalibasisa ensi gy'oliraba awo ne tutuula mu kiwonvu ekyolekera Besupyoli katulaba nti Yoswa ono Musa yamuwa erinnya erijja kubanga yali ayitibwanga Koseya mutabanyi wa Nuuni ate Yoswa kitegeeza omulokozi oba omununuzi
Yosua lyerinya Masiya omulonzi yali agenda okukolesa mu kujja kwe. Kati wano tulina mu kujja kwe okwasooka Masiya ono omulonzi ng'alina erinnya lyerimu Musa lyawa omusika we yali agenda okusomoosa abantu mu nsi ensuubize. Mulaba engeri erinnya ery'omulokozi Yesu Kristo yali mu byaweebwa oyo yali agenda okuyingiza Abaebbulaniya mu nsi ensuubize era kaali kabonero kubanga Yosuwa waffe omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo atwala abantu mu nsi ensuubize ey'omubiri omuggya omubiri ogw'obutaggwaawo ensi ensuubize ey'obulamu ey'obwakabaka obw'emyaka 10 obw'ekitiibwa ono ye Yosuwa waffe era kati ku lunaku olw'enkomerero murabe omuteesiteesi okudda kwa Kristo okw'ekkumi kyayogera ku lupapula 10:8 mu kitabo eky'amakanisa agamba nti tulina okunywerera ddala nga Yosuwa ne Kalebu ensi yaffe ensuubize eri kumpi enaatera okutuuka nga bo kati Yosuwa akitegeeza Mukama omulokozi era alabisa omukulembeze ow'ekiseera ekisemberayo ddala mu kanisa nga Pawulo bwe yajja nga ye mukulembeze ne Kalebu alabisa abo abanywerera ddala ku Yosuwa kati analabisa Yosuwa alabisaani alabisa omukulembeze w'ekkanisa w'ekiseera kiriwa ekiseera eky'enkomerero ekitegeeza olunaku olw'enkomerero yeyongerayo ng'agamba nti mukikire nti Katonda yali ataddewo Isirayiri nga omukyala tamanyi musajja mu kigambo kye naye bo ne baagala ebintu ebirala era n'ekkanisa mu nnaku zaayo ez'oluvannyuma mulaba nti Katonda teyakkiriza Isirayiri okuyingira mu nsi ensuubize okutuusa mu kiseera kye kye yassaako kati abantu tulaba nti bagamba Yosuwa nti ensi yaffe kati tujja kugitwala gwe Yosuwa oweddemu amaanyi tukyalina maanyi nga gwe webeera nago mu kutandika mu kusooka ye yali asooka okuwulira Katonda n'ategeera okwagala kuba Katonda bwe kuli era awo n'akola. Yosuwa yali nabbi wa Katonda ng'atumibwa Katonda ng'amanyi ebisuubizo bya Katonda era ng'abirindirira yali amanyi okwagala kuba Katonda ng'asalawo bulungi mu kwagala kuba Katonda era ekiseera bwe kyatuuka Katonda n'ayamba Yosuwa okukwata ekkubo ettuufu naye era yasigala n'ekigambo kye n'akinywereramu ate Katonda n'amukkirizaamu teyakkiriza muntu mulala yenna okuggyako era bwe kigenda okubeera mu lunaku olw'enkomerero kye kimu kye kigenda okubeerawo ku lunaku olw'enkomerero tulaba nti mu mirembe ey'omusanvu abantu bajja kuyingira mu nsi ensuubize ey'omubiri omuggya ogw'obutaggwaawo mu bwakabaka obw'ekitiibwa w'emyaka 10 obwa Kristo era kati tusobola okulaba nti Yosuwa waffe ye mwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo era mu lunaku olw'enkomerero mu kujjako kw'okubiri ajja kubeera mu bantu be mu kanisa ye okusomoosa abantu be ekkanisa ye ku luuyi olulala olwa Yoludaani kitegeeza mu nsi ensuubize ey'omubiri omuggya omubiri ensi ey'obwakabaka obw'ekitiibwa w'emyaka 10 Yoludaani erabisa okufa n'okusomoka Yoludaani nga nkalu kirabisa okukyusibwa okwaffe abakyaliwo nga tukyaliwo nga tuyingira mu nsi ensuubize nga tetulabye kufa era kino kyekyaliwo ne Yosuwa n'abo abagoberera Yosuwa basomoka Yoludaani nga nkalu era ekyo kijja kubeerawo ku lw'abalonde ab'olunaku olw'enkomerero abagenda okusomoka bagende ku luuyi olulala olwa Yoludaani oluuyi olulala olw'okufa nga tebafudde era baweebwa emibiri egy'obutaggwaawo egyolidde ekitiibwa Kristo gy'asuubiza ku lwaffe ffenna era kati Yosuwa kitegeeza omulokozi era weewali erinnya ery'omulokozi
Josué. Mu Yoswa. Y ahora para el día posterior así. Atikulnako orenkomerero ngamusa. Buyawa Kosea mutabani wa Nuni omusikawe namwa elinya lija. Nombre que significa. Elinya litegeza omulokozi omununuzi. Con ese nombre. Namulinya lyo tulabanti. El pueblo hebreo. Abebrania bali bagenda kuingira mu nsensubize nga basomoka Yordani nga nkalu elinya Musa kitegeza ajibwa mu mazzi elinya elyo okujja abantu mu mazzi ageggwanga elya Misiri kubanga amazzi galabisa amazzi n'ebyanja birabisa abantu amawanga n'ennimi kati amazzi eyo mu Misiri Gwanga elya Misiri namazike gwanga elya Misiri tulaba nti Katonda yajjayo abantu be okuyitira Musa kitegeeza ajibwa mu mazzi kati mulaba nti Katonda byali agenda okukola n'Abebraniya nga bajja mu ajja abantu Abebraniya n'abayisa mu nyanja emyufu byonna byali birabisibwa mu linnya lya Musa naye okuyingira mu nsensuubize kijja kwetaagisa erinnya erijja era lirina okubeera wa lirina okubeera mu mukulembeze Katonda gw'agenda okukolesa okusomoosa abantu bayingire mu nsensuubize y'ensonga lwaki Musa yali alina okuwa erinnya lino erijja erinnya lya Yoswa oba Joshua n'aliwa Koseya mutabani wa Nuni eyali omusika owa Musa Katonda yagamba Musa nti Yoswa yali agenda okubeera omusikawe yali agenda okusomoosa abantu okubayingiza mu nsi ensuubize n'abawa katulaba nti Kristo agamba nti awangula ndimufuula empagi mu yeekaalu ya Katonda wange era talifuluma nate ndimuwandiikako erinnya lya Katonda wange kino kiri mu ssuula y'okusatu olunyiriri olw'ekkumi n'ebbiri mu kubikulirwa ndimuwandiikako erinnya lya Katonda wange n'erinnya ly'ekibuga kya Katonda wange Yerusalemu ekijja ekiko okuva mu ggulu eri Katonda wange n'erinnya lyange erijja kati mulaba engeri Kristo gy'awandiika ku muwanguzi erinnya lye erijja era wagendo awo we wagenda okubeera erinnya eryetaagisa okusomoka Yordani okuyingira mu nsensuubize ey'omubiri omujja ensensuubize ey'obakabaka bw'ekitiibwa w'emyaka olukumi okuyingira mu nsensuubize kubanga tujja kuva mu bwakabaka obw'ensi eno tuyingire mu bwakabaka obw'ekitiibwa obw'omagalo waffe mukama Yesu Kristo mu bwakabaka obw'emyaka olukumi nate mulaba nti olwazi luno engeri gye luli Kristo tulaba nti olwazi oba ejjinja abazimbi lye baagaana lye liina erinnya lya Katonda y'ensonga lwaki erinnya musaliya wa Koseya mutabani wa Nuni kitegeeza Yoswa oba Joshua oba Yeswa erinnya lyerimu mu Lwebraniya eryaweebwa omwana omukyala emberera eyazaalibwa mu Besirekemu eky'Obuyudaaya era kati Kristo ku lunaku olw'enkomerero yasuubiza okuwa omuwanguzi ejjinja ejjelo era mu jjinja ejjelo mulimu erinnya erijja nga liwandiikiddwa omuntu yenna lyatamanyi okujjako aweebwa Kristo bulijjo bonna azze nga aliki ali olwazi ejjinja ejjinja abazimbi lye baagaana mu kujjako kwasooka era yalabisibwa mu jjinja ejjinja ly'oku nsonda mu kuzimbibwa okwa yeekaalu abazimbi lye baagaana era lino tuliraba mu Zabuli ne nnabbi Isaaya mu ssuula eyabiri munaana nate atubuulira ku jjinja eryo abazimbi lye baagaana
Nate musula eomnana olinyiriri olwekuminenya atubulira kujinja lino era musula eyatano mwemo olinyiriri olusooka atubulira nate kujinja lino ejjinja fe lyetwaggibwamu kubanga naffe tuli mayinja amalamu nga tuteekebwa mu yeekaalo ey'omwoyo eya Kristo ng'amayinja amalamu okubeera yeekaalo entukuvu mu Mukama era kati ejjinja lino etatemebwa ngalo ligiramu erinnya erijja buli erinnya erijja lya Mukama waffe Yesu Kristo erinnya ery'obutagwawo lya Katonda ku lwaki ku lw'okuwandiikibwa mu muwanguzi kubanga omuwanguzi yaweebwa ejjinja lino ejjelo nga lirina erinnya eriwandiikibwa era lyo ejjinja lyerimu nabbi Danyeri lyeyalaba eritatemebwa nkalo naye nga lyava mu mikono gya Katonda mu kigambo kya Katonda era kati omuwanguzi oyo aweebwa ejjinja ery'okujja kwa Kristo okwokubiri n'erinnya erijja era mu kujja kw'ejjinja n'erinnya lyo erijja erinnya ery'obutagwawo lya Katonda abantu aba Mukama Isirayiri ey'omu ggulu bajja kuyingira mu ensuubi ze ey'obwakabaka obw'ekitiibwa w'emyaka 10 oluvannyuma lw'embaga ey'omwana gw'endiga egenda kubeerawo mu ggulu ng'ensi eno emaze okuyita mu nnaku ez'ebibonyaabonyo ebigenda okubeera ku nsi kati mulaba engeri byonna gye bize nga birabisibwa mu ndagaano enkadde kubanga buli kimu kirina okusooka okulabisibwa mu bubonero kubanga obubonero buno bwe bulabisa ebintu Katonda byagenda okutuukiriza mu ntegeka ye kati tulabye olwazi olwa Kolebu olukubibwa okuwa amazzi ag'obulamu obutagwawo nti abo bonna abamukkiriza baleme okufa wabula baweebwe obulamu obutagwawo y'ensonga lwaki omutume Petero mu bbaluwa ye esooka essuula ey'okubiri katusome ku lunyiriri olw'okuna n'okweyongerayo kigamba nti nga mujja eri oyo ejjinja eddamu lyagaanibwa abantu naye eri Katonda ddonde lya muwendo mungi era nammwe ng'amayinja amalamu muzimbibwa ennyumba ey'omwoyo okubeera nga saddaaka ez'omwoyo ezisiimibwa Katonda ku bwa Yesu Kristo kubanga waliwo kyawandiikibwa nti laba nteeka mu Sayuuni ejjinja ekkulu ery'oku nsonda eddonde ery'omuwendo omungi era amukkiriza talikwasibwa nsonyi kale erimmwe abakkiriza muwendo mungi omuwendo mungi naye eri abatakkiriza ejjinja abazimbi lye baagaana eryo liryafuuka omutwe ogw'oku nsonda era ejjinja eryesitalwako era olwazi olusuula kubanga beesitala ku kigambo nga tebagonda era kwe baateekerwako naye mmwe muli ggwanga ddonde bakabona ne bakabaka kika kitukuvu katulaba nti ejjinja ery'oku nsonda ye Kristo abazimbi lye baagaana eyo emyaka 2000 emabega era kati abakkiriza agamba nti laba nteeka mu Sayuuni ejjinja ekkulu ery'oku nsonda eddonde ery'omuwendo omungi era amukkiriza talikwasibwa nsonyi kale erimmwe abakkiriza muwendo mungi naye eri abatakkiriza ejjinja abazimbi lye baagaana eryo lyafuuka omutwe ogw'oku nsonda laki ekirala ejjinja eryesitalwako era olwazi olusuula kubanga beesitalawa mu kigambo nga tebagonda era kwe baateekerwawo kati mulaba bo engeri gye bagenda okulowooza ku lwazi luno Kristo mu kujjaako kwasooka ne mu kujja kwe okwokubiri era mulaba ebirungi ebiriwo
yebawebwa awonna abakiriza olwazi Kristo mukujjako kwa soka ne mukujjako kwa kubiri olwazi olwakolebo mukujjako kwa soka norwazi olwakadesi Barnea mukujjakwe okwa kubiri tulabye olwazi mukolebo olukubibwa okuwa amazi amazi agobulamu obutagwawo ono ye Kristo ng'akomererwa ku musalaba e Kalvaliyo okuwa abantu amazi agobulamu obutagwawo awobona balina amanya gaabwe nga gawandikiddwawa mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga y'ensonga lwaki bazaalibwa obujja awobonna bakkiriza Kristo ng'omulokozi waabwe ne banaazibwako ebibi byabwe musayi gwa Kristo ne baweebwa omwoyo we omutukuvu era bwe batyo ne baweebwa obulamu obutagwawo era ebigambo bya Kristo omuntu yenna bw'aba alina ennyonta ajje gye ndi anywe era agamba nti yenna akkiriza ng'ekyawandiikibwa bwe kyogera emigga egy'amazzi giriva mu nda ye ng'ayogera omwoyo ayogera ku mwoyo gwe baali bagenda okuweebwa gwe mugga ogw'amazzi ag'obulamu obutagwawo nga guva mu bakkiriza abo bonna abakkiriza mu Kristo kubanga yenna tazaalibwa amazzi na mwoyo tasobola kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda Yokaana essula ey'okusatu olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'omukaaga tulabye olwazi mu Kolebo olukubibwa okujja kwa Kristo okwasooka ng'akubibwa ku musalaba e Kalvaliyo olw'okuwa amazzi ag'obulamu obutagwawo era n'okutuwa okuzaalibwa okw'okubiri ng'abatukuvu ab'ebiseera eby'emabega Kristo olwazi olwakolebo olwakubibwa okuwa amazzi amazzi ag'obulamu obutagwawo gwadde omukisa ogw'amaanyi erinze okubeera no nammwe nga mbawa obujulizi ku lwazi olwakolebo olwakubibwa okuwa amazzi naffe tumaze okunywa ku mazzi gano n'olwekyo tuweereddwa obulamu obutagwawo era emibiri gyaffe gino ne bwe gifa nga bwe kyali mu batukuvu ab'ebiseera by'emabega tewaliwo obuzibu tumaze okuweebwa obulamu obutagwawo era awo tuba tugenda mu paradiso okubeera mu mibiri omubiri ogweereddwa ekitiibwa omubiri ogw'obwamalayika gwe twaweebwa nga tumaze okukkiriza Kristo ne tutwalibwa ogw'okubiri era oluvannyuma tujja kuzuukira mu mibiri egy'obutagwawo naye abagenda okusigalawo okutuusa abafiira mu Kristo nga bazuukidde naffe tujja kukyusibwa era tusomoke Yoludaani nga nkalo tusomoke okufa tusomoke Yoludaani era kino tujja kukikola na Yesu waffe omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo mu kujja kwe okw'okubiri ekyo tujja kukikola ne Kristo olwazi olwakubibwa olulabisibwa mu kujjako okw'okubiri olwazi olw'okubiri olulabisa Kristo weewaawo naye tulina okusooka okunywa ku lwazi olusooka olwazi olw'okujja kwa Kristo kwasooka okuweebwa obulamu obutagwawo n'oluvannyuma tunywe ku lwazi olw'okubiri okuweebwa okukkiriza okw'okukyusibwa n'okukwakulibwa mu kiseera kino eky'enkomerero n'okutwalibwa ku mbaga ey'omwana gw'endiga mu ggulu era bwe mundaba eyo nga mpandiika nga nyina bye mpandiika wano olusi nga njogera ku kyawandiikibwa ekiri mu Bayibuli ebbanga natera okumaliriza ne mundaba nga nyina bye mpandiika ku bintu ebyo olusi byembanga njogerako mu kiseera ekyo oba ebirala awo ba ne nteekako ka full stop awo ka tulabe wano kati nga wano mbadde
Ninache mpandika wano mchifechi mu y eso después yo por ahí lo busco. Erao ngera kino nya nkirabe nchogereko eso que fue apuntado. Eso chempandise ko lo usaremos en estos días también. Era kino tujja kikolesa munaku zino Katonda bwakiriza. Bueno. Wewao. La peña. Razi. Mukolebo. Rakubibwa. Agua. Okwa mazi. Que Dios le continúe bendiciendo. Ndayongereyo ngabawo mukisa mwena. Era kamba ekenate omusumba Miguel Bermudez Marin. Kurokwe yongereyo nokumaliriza. Ekitundu kyaffe kino mukisera kino Katonda bawo mukisa. Era abakume mwena.